Nalaba. Costa mukwano. Bibadde bitambula bitya ennaku zino? Mukama tukozeemu omulimu. Nkulaba. Costa nengezezaamu mu bbaala. Naye naawe ebbaala liweddewo ligudde. Kanaawe. Wano olina pulaani ki wano nga sirabawo future? Ebbaala tennagwa ate kati wetwogerera egenda kuddawo katebule nga bwe yasooka. Ebbaala yesi ebadde yagwa naye kati ono senga Namusoke. Oyo senga wa Robert. Ebbaala agenda kugiteekamu ssente. Egenda kuddawo. Wandikomyewo n'okola lwakuba ha kati tokyasobola. Naye Costa ebintu ebyo bingambye emirundi mingi. Luli waŋŋamba waliwo omugagga agenda teekamu, n'oŋŋamba boosi agenda teekamu. Byonna ndabawa. Waali ku luno senga Namusoke agenda teekamu ssente. Kati nze mbadde ndowooza. Naye ndowooza oneegatteko tugende mu kyalo nga tubuulira enjiri ya Katonda. Oba olaba eyo gye ntambulira, mbuulira abantu endiga zikyuka. Mbakyusiza. Max oyagala okusaaga. Mbakyusiza. Era basiima emirimu gye nkola n'akasente ne bampa. Ate oyinza olowooza nkulimba. Sente bampa. Kituufu abantu bakyuka. Tozizaayo ssente Max, wamanyiza okumpa ku ssente ate kati ozizaayo ssente nga tompaddeeko. Nkukuwa nandikuwadde singa okkiriza n'olokoka n'oyatula n'oneegattako ekitundu ne tukikyusa ne tukikulaakulanya ne tukiryowa emyoyo. Era bw'oneegattako nze ndaba tusobola n'okukola kyaki. Leka naawe kati mu kyaki nze nga nkolamu ki? Namanyira kuweereza bucupa. Kati mu kyaki mpeerezeeyo ki? Olaba Costa, olaba omwenge ogwo Katonda tagwagala. Nga ne mu Bayibuli yammwe eno mulimu ekyawandiikibwa mu he turned water into wine. Ate gw'ogamba takkiriza mwenge, mu Bayibuli mwekiri amazzi agafuula omwenge. N'amazima Costa bw'ogaana, amazima go gali nti sigenda kuddamu kujja wano. Kati nga kiki ekikunkyaya butalokoka? Butalokoka of course. Kubanga kati endiga zange bwe zinaalaba nga nnyingiranga mu bbaala. Olowooza baba bandowooleza biki? Nze nnyinza okuba nagaana okulokoka n'ojja n'osangawo bakasitoma. Kasitoma n'alokoka. Be naalokola n'abasanga eyo. Era amazima Costa nze nkomye leero kujja wano. Leka naawe ekyo tekikugaana kujja kulaba ku nze kyaliwo. Anti mwe kennyini mugamba mbu jangu nga bw'oli onookyukira eyo. Anti nga tuli eyo si mu bbaala. Onaaba ng'oneetaaze olaba kikususeewo ng'oyagala kukkiriza Katonda ofuuke omulokozi, olokoke ofuuke omu ku bagoberezi. Ojja kunoonya kanamba kange okalina. Era kale tewali buzibu. Kaneeyongereyo naye Mukama akwagala era nkusabira emikisa akulage n'ekitangaala. Amiina. Kale bambi Amiina nnyo. Amiina ddala. Kale. Owaye nze ndokoke. Yesu bamulya. Nva wano wenzijja 1,000 mugende nsibe nga nnyenjeera ku kyalo. Omusana gunzigwereko mbu tubuulira njiri tubuulira njiri. Olwo bwe lunaakusala nga tebakuwadde yadde 1,000. Kansigale mu bbaala yange manyi nti eccupa emu ngiggyako amagoba. Omuwala najebala munnange onongoosezza wonna wanyiridde. Kulongoosako mmaliriza. Omaliriza. Mbadde munnange ndi bubi nnyo. Kale taata webale kusiima. Nsiimye. Kirungi kasita osiimye. Okuva omukyalo baamusiba nga wonna nga wakyafu. Era wo wabadde wakyafu taata ne kati wanyiridde. Amiina. Ne mukyala baamusiba nasigala mu nju nzekka tewali annyamba. Naye kati munnange nga bw'ozze nsanyuse. Kaakati nnyabo nga bw'omaze okulongoosa wano mbadde nsaba ogenda olongoose n'ekisenge kiri ekyabagenyi mujje okusula. Bannaye taata olowooza ngenda sula wano? Nze ndi mukazi mufumbo. Nazze kuyambako ku mirimu katono mmale nzireyo. Kati naakola ntya? Mbadde manyi nti ozze okunnyambako. N'omwami wange namuleseeyo n'essaawa za lanki zituuse kati n'okugenda ate ntegeke. Toboneebone nnyo okuva otava mu makubo buli kaseera. Taata, ekintu ekyo nakirowoozezaako dda kijja kunkaluubiriza. Lwaki toyita ku baaba Maria ono? Najja lwe mbasobodde kulongoosa ye najja n'alongoosa. Maria simwagalira ddala, alina ebigambo bingi. Si muwalawo taata. Muwala wange saagalira ddala kunninaana, ayinza n'okunzibako akaapa kange n'antunda. Bannange taata, ky'ogamba bulijjo naawe okimanyi nti Maria atunda ebintu byo? Mbimanyi. Nze bulijjo ndaba muwala wo wa ku lusegere nga mmanyi mukwatagana nnyo. Liita. Yes, manyi gyebali eri. Gyebali. Kuba muyita taye alibadde awulira. Liita. Wangi baaba. Kati omuyita akole ki? Mbadde njagala twogere nga naye waali. Anjira. Kale kaakati twabadde twogedde ne ŋŋamba nti musooke mulabe ki ekirungi kati nga ggwe Nalukengo osobola okusalirawo omwana ono agenda kuddayo ku ssomero. Nze mwinako obuzibu kyagende naye ate era yeetaaga genda yenna aleme kuva dde kubeera ng'atawuka mu kkubo, jangu ddayo jangu ddayo. Anti era ekyo kye nabadde njagala twogere tulabe ki enteekateeka ki, avedde oba ava ekisulo. Agende mu kisulo tekirina buzibu, ayinza n'okufunira obuzibu mu kkubo. Mula nze mbadde njagala kuva dde. Nedda. Naye mula ebintu by'okulya akawunga ku ssomero nze akawunga kantama. Yini wani wakati olinawo na mulimu? Omulimu gw'olinawo kulya, kwebaka, kubeera ku TV. TV ejja kujja ku mulamwa. Naye kyemmanyi nange ng'omuntu nti omuntu ali mu kisulo taba na bimusumbuwa, asobola ofokasinga ku kusoma kwe. Bulungi. Ekyo kyo nange nkimanyi. Omanye ennaku eri mu kisulo. Ate ennaku ki? Muli akawunga ne muli akawunga n'ebijanjaalo nga si bisiike buli lunaku. Ofa kyakulya ofa kusoma? Si kulya naye n'embeera y'ekisulo baaba bintu byakwefaako. Nze mbadde ndowooza Liita tewaali kaayanye kuba mulamu wo yennyini asobola okukyalirako. Ye ate sooka oleke. Lwaki ono yasookayo? Pitira Nakakande. Nakakande! Tomuleekaanira otyo. Muyita buyisi. Genda omitira eri. Kati mulo jangu wamma. Ate naawe ntabula oyita bya bigere. Toyina mumwa. Wangi baaba. Kati nabadde gambye okukola olupapula lwetagisa ku ssomero lulwa. Sinze nalwo. Wabiwandiise? Nze alina osooka okugenda ate ng'avadde. Mula ate lwaki ono avadde? Nze ŋŋanye okuva ddi? Ono mwana muto, gw'oli muntu mukulu. Owange Maria mukazi mugezigezi nnyo. Munnange eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba nze byonna mbitegeera. Naye taata, kirungi kasa nawe muwala wo omumanyi. Mumanyi. Kati taata n'okimanya n'osirika busirisi n'otabaako ky'okola. Kati nandikoze eki? Abaganda bagamba nti azaala ekibi akiwongerera. Nange ne mulekerayo. Sisobola kumwesembereza wano. Omanye eminoko gy'ayinza okuleeta wano? Taata naawe kiteeza Maria omutya. Mutya? Kale. Okuva lwe yatunda kapoloti kali. Oyo Maria akwongera asala ebigambo. Mumanyi alinga nnyina. Bwe kiba kyekyo nja kukolangako kye nsobodde. Nzija ne nkuyambako ne mmaliriza ne nzirayo. Awo nno nnyabo. Kaakati no munnange oddeyo ssaawa mmeka? Taata mmaliriza osiimule ambadde ŋŋenda. Munnange nze mbadde nkusaba onjoleze ku bugoye onfumbire ne kamere nsobole okulya ku mmere gy'ofumbye kubanga emmere mbadde ngulangule. Banaye taata, nja kudda buzzi okuggyako nkooleze n'okufumbirako ne kati n'omwami nayise sinnafumba lanki. Ate obudde bwa lanki nabwo bunaatera otuuka kati n'okudda nsooke ntegekera ate omwami. Osobola okwoza engoye dakiika budakiika ng'ozimaliriza ate nga bw'ofumba. Banaye taata, woba kyoyagala leka kye mba nkola kambiise mu bwangu bwangu. Kale nnyabo neeyanzizza. Wakubeera we taata wange naye n'omwami wange naye kyemmanyi kati n'enjala egenda mmuluma. Tambyanguye. Naye kaakati kampummuleko. Ku mmeeza kuno kuliko ssente. Toolako ogenda oguleyo bw'ogula omaliriza ompite. Kale taata. Naye era ngenda kwanguya. Anti mwana muto yandibadde ne mu kisula n'afokasinga. Gwe oli muntu mukulu embeera ojjasobola ogitegeera. Ono mwana muto akyalina bingi ebyokuyiga. Kati tukole bwe. Ekitegeeza mmuli ososola mbeera ki oyo gy'asobola otegeera nze gy'atasobola otegeera nze gye ntegeera osinga. Nina omuteekamu bingi gwe bye nkutaddemu by'atannafuna. Ye yandibadde ne mu kisula obulenzi obutamusumbuyira mu kkubo kuba nze ndi muntu mukulu tewali asobola kunsumbuyira. Leeta kakkana. Tonzirangamu bw'otyo. Mulase kuddamu. Ono mwana muto ate akyalina na bingi bye nina omuyigiriza. Banaye tukole bwe tuti kubanga ndaba era ensonga eringa efaanana. Oli okuba nga avadde ate ono ekisulo kuba ndaba bonna gw'oyagala ki? Nze njagala kuvadde. Kuvadde. Naawe oyagala kuvadde. Gwe genda mu kisulo. Nze badde ndowooza oba bonna baagaladde kasita enju nnene basobola okwebaka. Tewali Ono omwana akyali muto nnyo. Tasobola na mbeera ya kisulo akawunga ako takasobola. Yeetaaga ku mmere yadde. N'empisa nnyingi ze nnina omuyigiriza. Bajja kuyambako ku mirimu. Emirimu Joan waali asobola ogikola. Oyo ye bajeti ye ey'essomero yabadde ku ssente mmeka? Bajeti ono twabadde tukoze kakadde kamu kuliko yunifoomu n'ebyetaagisa byonna. Kati ngenda sooka nkuwe 50,000 ogende atandike. Okitegedde? Endala zinajja mpola mpola. Ataano nga n'ebyetaagisa tebiweddeeyo. Nalukenge tujja funa mpola mpola. Okitegeera? Kuba n'ono alina okugenda ku ssomero ebyo byabadde mu ssente mmeka? 2.5. 2.5. Zonna zaaki? N'ono ngenda funayo 50,000 naye agende ku ssomero. Oyo yeetaaga 3 gamumala. Nsaba ojja kugenda omala okuwandiisa oli atandike n'ono ogende olabe gy'asomera atandike wabula kye mbadde njagala kikole ku lwange. Bonna babe badde. Musooke mugende ku mirimu gyammwe. Mama baaba kyenva nkwagala. Ogenda. Mugende ku mirimu gyammwe. Naye era nze sisiimye. Anti tosiimye naye kino kitegeere. Tetulina kubuddira baana ate ono afune kino na kino. Bonna baana baffe, baganda baffe, tulina okubayisa kye kimu. Kituufu naye okkiriza omwana omuto akusalirewo. Takoze ky'oyagala wabula omulese akole ky'ayagala kwegyo emyaka akusaliddewo. Anti kati bonna bafune kye baagala. Nga kye baagala ki? Tokitwala bubi okitegedde. N'omwana amange embeera y'ekisulo tajja gisobola ey'okulya ng'akawunga buli lunaku. Tofaayo, tukole ekyo. Kati nno beerawo kwetere ku kyokunywa tovaawo. Kale, bakuba maama oluddeyo bulala gy'obadde. Ntuuseeyo naye maama nja kukunyumiza. Muwala, weebale kufumba. Emmere ng'ewooma. Ayayayayaya. Kale munnange nzinalyanga mmere ngule mu woteeri. Naye taata. Obadde obeerawo otya naye nga waba abadde tafumba? Munne nga tafumba. Ng'emmere ngigula mu woteeri. Naye singa baali banfumbira ng'eno bw'ofumbye, nandibadde malidaadi nnyo. Ye ate era taata. Nawulira nti omukazi yali akulimba oluto terwali lwa mwana yali ateekamu bigoye. Munnange, omukazi yali muyaaye nnyo, yannimbalimba ng'asibyemu bigoye. Tekisoboka ekyo taata. Omuntu gw'obeera naye buli lunaku ng'osula naye mpozzi nga tosula naye. Nga takkiriza na kumukwatako. Ng'asula yekka nsula nzekka. Yaŋŋambanga munnaye tonkwatako. Tokwata ku lubuto. Bw'olukwatako lusula lwegonyongola lukola lutya. Nga nti ng'asula yekka nange nsula nzekka. Ekitegeeza ebbanga lyonna abadde tasula naawe. Ennaku ezasooka nasula naye okumala ennaku kumpi nnya. Naye bwe yaŋŋamba nti afunye olubuto ate si gwe gwenku gwe gw'amazzi saddayo nakumulabako. Olwafuna olubuto ng'atandika kuŋŋamba nti munne tonkwatako tokola ki. Era ndowooza kano kali kati mumanyi mugenda kugira mutuddeko wano wabweru. Nze mu nju eyange siyingizaamu bantu nga mmwe. Abantu abalina ebizibu byabwe tebayingira mu nju yange. Ebizibu byammwe binene nnyo. Siyingiza bisiraani mu nju yange. Ngenda kumala banaaza ne mbaggyako ebizibu byammwe ne ndyoka mbakkiriza mu nnyumba. Kati ekyo ekisiraani kye mulina mutuulire wano. Ndowooza gwe Robert ne bw'oyingira wano wuwo. Singa leka naawe. Sigwa gwe omwatukuutira tulina okuyiga ebikolo byonna byonna. Kati oyagala kubiyiga? Kano ke kaseera katuufu tuyige ebikolo. Kale atuula eno. Naye singa onkoze otya? Anti kati nze nina okuwuliraana abalwadde bange. Oba onajja eno tubabeere Owange. Kaakati ndowooza nga bwe mutuuse eddagala mugenda kulifuna. Naye njagala mumbuulire muzze mutya. Ate ki ky'otegeeza ssenga? Leka naawe beera ng'omuntu omukulu. Ssebo nze ekyogo ekyange sigaba kigabe bwe ntyo ffwa. Kirina okubeerako ebigenderako. Ate wali buzibu ekyo kyo tubadde already tukimanyi. Tetusobola kujja buzibu. Kikoze bulungi bwe muba mukimanyi. Kati mugire tugende tunoge eddagala. Tetusobola kukola nsobi eyo. Gira noge eddagala. Sooka okwate ssenga. Mmeka zino? Mutwalo ssenga. Zino zaaki? Anti kaakati mbadde ngamba nti 5 zigenda kuba zange, 5 ze za mukyala wange. Ze z'ekyogo. Tukole embalirira, tukole ekintu kiggwe. Kwata. Sooka ozikwate. Ate kiki? Sooka ozikwate. Nze saagala kamanyiiro na jjoogo wange. Gwe wansomesa ebikolo n'eddagala. Mpewo za kikazi ze zintuulako ne zimbuulira. Mbadde zange. Akaakamanyiiro nga wakatandika ddi? Gwonteekerawo ssente ze nnina okukolera, gwonsalira muwendo. Olyoka ombuulire n'okumbuulira mbu 5 ono 5 oli. Saagala kummanyiira. Si gwonteekerateekera ssente ze nkolera. Mukulu nze saagala kunjoogereza. Ekyogo ekyange kitandikira ku mitwalo egi 5. Atazirina wano ewange talinnyawo. Naye ekintu kyewuunyisa. Muwonge wali mukopi ku ssomero mpaka kati n'obukopi tobukuggwanga munawana obuleese. Naye Robert wabaaki? Kiki lwaki ebintu bino tobivaamu? Kyova nagambye dda kuva ku ntandikwa ebintu bino bibeere ebbali. Lwaki tokomya bintu bya kito? Buli kaseera oyagala kuddayo mabega kuleeta bintu bya ssomero. Robert lwaki tokula? Ewange. Lwaki tokula Robert? Totandika. Totandika kwogerera wano bigambo byo bitategeerekeka. Akulaakule kuki? Si gwa mulumbi ewaabwe. Otandika okuntyobola n'okumpisaamu amaaso ng'ompa ogw'omutwalo. Nze mbadde mmanyi nti tuleetayo kyonna kye tusobodde okuleeta. Ku byani? Ku mpewo zaani? Ku zaani kw'oleetera kyonna ky'osobodde? Kati ebintu mwabiteekako n'ebbeeyi. Naye era ssenga naawe empewo tolina gye wazisuula. Owange tommanyiira, tondaba mu kamwa ggwe wanziba n'okunziba, sirika. Wabula muzeeyi, kati ogambe ebbanga lyonna lye wabeera ne bazadde baffe, tosobola manya mukazi wa lubuto w'abeera. Ate munnange oba nze olwo nasukka nnyo okumwagala. Kyekyandeetera ekyo. Engeri gye ndi musajja mukadde, nalaba bulabi nti nfunye omukisa okubeera n'omuwala omuto. Wabula bambi ye yakola bubi okubba. Yanziba nnyo. Omuwala ono yalina amagezi mangi nnyo. Oba nange nasiruwala busiruwazi kubanga nasukkira ddala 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 olw'okubanga nali mwagala nnyo. Era kaba musibe. Naye wamuwaddeyo? Namuwaddeyo. Taata, wabivuddeko eby'omuggyayo? Sigenda muggyayo kubanga bya ssente. Nali wa kumuggyayo. Naye bwe namanya nti bya ssente, ne ŋŋamba nkyaliwo ku nsi. Nja kufuna omuwala omulala omuto. Banaye muzeeyi ku myaka gy'olina era okyayagala abawala abato. Ennyo. Kati naabeera ntya mu nju bw'omu? Naye katono by'akoze tebikumala. Owange naye naakola nga ye. Muzeeyi okuze ate naffe bawala abo tukuze. Mukuze. Naye nange sikyasobola kubeera mu nju bw'omu. Ennyumba eno sikyagisobola bw'omu. Owulidde muwala? Taata nkuwulidde naye wona olemera ku bawala abo abato. Bajja kukola ekisingako ono kye yakoze. Naye muzeeyi nze ndaba gukusinga. Tewali kunsinga. Ku nnyumba eno yokka nyinza okubeera mu nju bw'omu bwe nti. Nze. N'enkya ojja n'ofumba. Kubanga akamere kano kampoomedde nnyo. Nze nja kujja kuba bigenda kummenya okubanga ntegeka eri n'eno. Munnange ojja kunfisizanga wakadde ojje onkolereko. Nja kukolangako kye nnaaba nsobodde. Paka lwe naafuna omubeezi. Omwesunze? Mwesunze. Kankusabire togwa ku muyaaye. Emikisa nkukunyi. Kale. Sirika njogera n'ayina ssente. Nze saagala kummanyira empewo zituula ku nze era bwe zaatuula ne zingerekera omuwendo gw'ekyogo. Kati bwe mba nkugambye 50,000 toziwakanya. Okuggyako ŋŋamba bugambi nti mmwe engeri gye muli babiri ate nga muli ba ku kyalo mbasalireko busalizi. Naye tutandika kuntoolera ezo ssente. Senga tusalireko kale ssente entuufu ssente mmeka? Ekyo kye mwandibadde mutandikiddeko. Singa ebintu byawedde dda naye munziza mu folofotto. Kati engeri gye muli babiri ate nga muli ba ku kyalo kuno mugenda kukola 4,000 gye 800,000. Senga kale tukolere ku 300,000 3 waakiri. Tukuwe 600,000. Ogambye ssente mmeka? Tumuwe 600,000 kino ekizibu kiveewo. Kyevala nanti mbadde njagala bino ebintu mbikuggyemu. Ssente z'oyogera ozirina? Nzirina mwami naawe. Ekyo kizibu kiveewo ate kati tunaabeera ku ekyo kimu. Ndowooza olaba omuntu ateke okirabye. Awo nno. Wamma tetuyita ku mukaaga? Tuyite. Senga zizino ssente. Wamma weebale. Nantumbwe ssente ezo waziggyewo. Mwami ng'omukyala era nga bw'omanyi nze ndi mukazi mutetenkanya. Mbeera n'obusente bwange bwe nsevinga tebunzigwangako. Nantumbwe omuntu atakola obeera waka waggyewo 500,000 6, 7. Abange wano ewange si wakuwoleza misango. Bwe muba muwagala kuwoza misango gyammwe nagigonjoola mugitwale puliisi. Si wano ewange mwazze kunaaba muleke mbanaaze. Ebyo eby'entalo zammwe munaabimalira ewammwe. Omukyala bw'aba afunye ssente n'azimpa mbanogera eddagala kumalawo ebizibu byammwe mukkiriza nkuyambe. Ate nno kasajja gwe olabika olina kakopi bukopi. Mu kifo ky'okwebaza mukazi wo nti akuyambye gwe munnaku tolina ssente akuyambye akuleetedde ssente ate oli muyombesa. Robert bw'osirikako weekosa. Lwaki tosirikako? Nakuganya okumanyirira omwana wange ewaabwe. Eba nyesenga namudiguliriza amunaaza. Leeta ssente gwe tugende tunaaze wamma mugire ngende mbanaaze. Totandika kumanyira mukazi wange. Totandika. Naye tamanyira mukazi wange. Mugire tugende mbanaaze. Senga kyogamba nawe mutabani w'anaaze. Oba tomanyira mukazi wange. Ate namudigulireka. Kati gwe engeri gy'oli musajja ogenda kunaaza oli. Senga sooka olindeko. Nze Robert anaaze. Ekyo tekigenda kusoboka naawe senga. Kati nze neyambulire Robert. Nange ekyo nyinza sisobola kukikola nze naazaako. Tewali buzibu. Kati nze ngenda kwenaaliza Robert anaaza ono. Sooka olindeko ate ta mukazi wange mugyeko amagalo. Senga naawe obeera ate muntu mukulu. Kati oba otya Robert mukazi wange amunaaze. Kati ki ky'oyagala ekituufu? Ekyo sisobola kikkiriza senga nkubuulire waakiri awo tubireka. Bw'abanga oyo yagenda okumunaaza awo tubireke. Biki byoyogerako Twaze tunoonya gwe senga tetunnanoonya ku Robert oyo omuntu. Anti kati ono yenze naye wamma tugende tunoonye eddagala temufa ngenda banaaza. Weekiri wamma.